Ugandan lifestyle, amanya nze asegaba murishide. Amunange ebintu byensi byewuunyisa. Ate abantu befaako bokka, tebasaasira bulamu bw'abantu balala. Kati omuvubuka Benson, onoono ng'atemera mu gy'obukulu 23. Yagenze maaso n'okubanga yeekobaana ne nnyina. Ono myaka 23 yalabye ng'atuusizza okubanga aba n'omukyali waka. Naye ndowooza ebigambo ebikwana byali byamugwa kkono nga tabirina mu kamwa ke. Bw'atyo yayogerezeganya ne nnyina amanyikiddwa nga Nansi akumpulira. Ono eyasitukiramu n'agenda e Rukungiri. Eno e Rukungiri gye yasanga omwana wa myaka 15. N'amugamba munnange njagala kutwala Kampala nkufunira omulimu. Nono ng'omulimu gw'ayagala okubanga amufunira si mulala wabula okutunda mu dduuka. Kikazi kyattu nakyo ne kiwuliriza ne kigamba owaayi munnange akwagaliza ddala ddala aba akwagaliza. Bw'abanga njagaliza okugenda e Kampala okukola nange sijja sibamu. Bw'atyo yamwetikka n'amujja e Rukungiri yogayoga nga mutuusizza e Kosovo. Kino nno nga kisangibwawo mu Lungujja mu division y'Erubaga. N'amugamba abeera awo. Yamutuusiza wa mutabani we Benson n'amugamba agenda kubeera ng'obeera awo. Mukazi wattu mu kuyingira munda omuvubuka n'atandika omubuulira ebigambo n'atandika okwewomya era wano we yamwatulira n'amugamba nti okimanyi ogenda kubeera mukyala wange. Mukazi wattu yamugamba nze byongamba sibitegeera. Byonyonyonyola sibimanyi. Nze manye ekintu kimu nti bandeese kukola mu dduuka. Bwaba bangambye nsuleko waneeno ate tobaako birala by'ombuulira. K'omusajja ndowooza ono akyalimu obweri mu kyalo. Wano yagenda maaso n'okuba ng'amukako omukwano. Naye ng'omuwala gwakako omukwano wa myaka 15. Yamweka kaatikako okukakana ng'amukozesezza era mu bufunze yamusobyako. Olunaku olw'okubiri ono teyamuganya kufuluma. Yamugamba ojja kubeera munda wano nze asalawo gana amaka gange. Ennyumba nze agipangisa era n'ekyokulya nze agenda okubanga nkikuwa. Kkiriza kyenjagala awo tujja sobola okubeera ffenna. N'olunaku olw'okubiri ono yasobola okubanga asumulula zipu najjayo ekintu kye n'akiteeka mu mwana omutaata n'etuuka. Bw'atyo yagenda maaso n'okubanga amuyuzaayuza n'amutuusaako n'obulabe obw'amaanyi. Newankubadde oyinza okugamba nti omwana w'emyaka 15 abamu ababeera mu kyalo aba yatandika dde ensonga z'ekikulu. Naye mwattu bwe nkugamba Benson gwe njogerako amusajja abaddengawo ng'amadduka ali mu 9 atasobola kugenda kwetuusaako mukyala. Atasobola kwefunira muntu we n'amuteeka waka nedda. Ono bw'atyo bwe yagenda maaso n'okubanga asobyako oyo omuwala. Kati bambi mukazi wattu nga omanyi nti we yali awo nga bye bamukolako mwattu tabitegeera era nga tebitambula bulungi. Kubanga ono yatandika omukozesa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa June 2022. Era bw'atyo ng'ennaku z'omwezi 24 zeze ennaku 2 mukazi wattu yagenda maaso n'okubanga abuulirako omukyala. Namunga munnange madamu Aisha, omukyala ye Aisha, omusajja bannimbalimba ne bangamba nti bandeeta Kampala kulabika kubanga nkola naye ati bye banzizaamu nze sibitegeera. Aisha yasitukiramu bw'atyo n'agenda ku poliisi n'ateekayo omusango. Bajja bukolokolo ne bagenda maaso n'okubanga bakwata Benson. Mu kukwata Benson awo ne bamuggalira era bagenda okwekebejja omuwala nga kituufu babadde bamukabasanyizza. Kino nno kyabakubye wala yogayoga bwe batyo ne bamutwalirawo mu kkooti. Kati kkooti enkulu awo enatete ku Lubaga erubaga enatete Lubaga oba kkooti y'Erubaga awo enatete yageze maaso n'okubanga ono emugamba nonno emisango gino eno gy'ovunaanwa ogenda kubeera ng'osibwa ne katugira nga tugyetegereza bulungi nnyo. Kati wano omulamuzi eyabadde mu musango guno eno amanyikiddwa nga Adams
byarugaba yageze maso n'okubanga ono amwongerayo apaka bwana akomezebwawo ate balabiko kubanga bamusomera omusango yagenze maso n'okubanga akola akumuwala atanetuka kale Caroline impumwire oba oyo muwabi w'omwana ono oba omuwabi kurudda olw'omwana ono yasobezeddwako yagenze maso n'okubanga alaga nti baneeno bagenda kujjayo obujulizi bonna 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 obubalumika era obulaga nti nno yagenda maso n'okubanga asobya ku mwana oyo kati ye Benson gamumyuse dda olw'okujjula ebitannajja nakugambye nti constitution ya Uganda ekkiriza omuntu okuwasa omukyala ng'awezezza emyaka 18 kitegeeza omuntu oyo aba yeetegerera aba asobola okwesalirawo kati gwe maama ne bwakuleetera omwana omuwala n'agamba nti oyo gwe nkuleetedde awo oba oli ku bibiyo singa amateeka agakugwamu kitegeeza basobola okusalira omusango ogw'amaanyi ng'ono kitegeeza wabeerawo defilement wabeerawo ne rape kale byebyo Benson yowantereza miaka 23 yali musango ogwo anoonya butya bwagenda okubanga aguvuunuka nze naawe nze sigawa mu rishiti.